Kali, amujebale mwe bali kubira yo. Omwana omuwala abadde nnyo mu mawulire ennaku zino zonna zonna nga ye mwana omuwala amanyikiddwa nga Caroline Maka. Caroline Maka ono nga ye girlfriend so far. It is said so that girlfriend wa MC Kat abadde trending nnyo mawulire okumala ekiseera. Wabula ntegeddeko nakulwaleero nti program gyakola eya cheza.com. Program eno yali ekolewa mwana mulenzi Moshi nga tanawo kuvaako ku Spark TV. Alabika nti ayinza ogifiirwa essaawa yonna nga bwe yafiirwa eya live wire recap, kati ayinza okufiirwa eno eya cheza.com. Wali omulenzi amanyikiddwa nga Kim George Kizito oba gwe bayita GK. Kim George Kizito mwana mulenzi ono abadde akolera ku TV gye bayita BTM. Kim George Kizito is my friend okuva nakulako naye ku TV yeye ntonto no bagiyitanga yafuka KS naye yalinga Apex by then banga sideni but namula confusing nga bakava mu somero by then. He's a very good presenter yakola naga na competing nawo ku Douglas nga yakavao ku NTV yomu ko aba competing ku program ya The Beat inakola bulungi nyo naye natasula nani nsubi kwanga jana kuwangula natasula kubanga achifuna bwana nasala na agenda ku TV je baita BTM TV esangi wetinda bwatu kora ko kula program je baita B45 yanoze yagala yoze muri nya lieno show yaba Douglas je baita After 5 yena akola mu je baita B45 anga B45 eno naye kula ya music na bichika ndegede konti omulenzo no is a very good presenter abade so good nyo kusinga ne TV je aliko ndegede konti banafa ba Spark TV bainzo kubanga bagenda mwetika bamugate ku ngambi yawe asolo kubanga ate emirimu ajiba kwasaganyiza ate balabe ekiddako. So kyekyo kigenda maso okusaidizaawo eri TV ya mweyo eya Spark TV nti omuvubu mwana mwalo Caroline Maka mukyala wa Katsi ayinza okubeera replaced anytime with this guy called Kim George Kizito. Yomu kwa representers aba upcoming abaina future mu business eno singa nabanga kikwasiza abunjali fluent ruzungu alumani atala bikavunji nze wasomanga